Sial Vedo Kukanya, only could Delta TV to call him, program Bajita Aspe. Twana tuchayagala okwawula wakati wa mukwano gwo n'omuntu gw'ola avinga kati kirete bwetyo manyi oluganda lunnemesa okubigenda mu deep naye your friend and your lover bano bagamba nti omuntu ateekeddwa kuba mukwano omuntu bw'abeera mukwano gwo muwangaala yes, nedda yes. Waliwo abantu abala baganya olwaleero ne bakkiriza do you believe in love at first sight yes, yes, yes of course eh? Netowula nko bantu besanze for the first time ne baagalana ne bazaala ne bakaddwa bonna no mko wana kuingira wale mbungu. No, it's for, no. Mami mochivi, don't get me wrong. Siga get chimuku love, love, njaga lori mejigeza kumkwano. Bitambula hand in hand. Love, no. Bitambula hand in hand. Love, nene, no. For the relationship to work out successfully. No. Bitambula wamega. Love, nene, no. Mwani mwuri dako saying gamba when love ain't enough. No leko mtungo mwagala nyone eno omuleka. Ora behavior ye. Hey. O character. Nende kamwami muchibi. Nga omutima gwange gumwagala nene nga taka. Because he's hurting you. Eh nenga ba omusajjo no actually abantu abasinga abayagala nyote babira bonna. Okimanyi bulungi. Ate liye labali bonna nga love ye bali bonna nenga buli kisigadde. Ate ever love ye baludda lumu. Kyovala ba spectators notuka nuka ne Florence. Okuja kongo mtu we banange kulike ekisobo. Wanu we batusa chafachi. So, I believe, let us leave issues of generosity to generosity. Let us not confuse this thing. Helen, you were so well, you were so well, best friend wano yango mweta midwa. No gamba akati oya agende te mpima, kundi fune mikwane emida. Na yate no obera ne bawo. Anti, na yate no obera ne bawo. Na, despite you never mukola to solve a mureka, eyo si friendship, eyo jebaita affectionate. Affectionate. Veronica, that is all. Nende kati batubuza abuza Helen, bwe batubuza abuza, batidde omukwano bakuteka mu luzungu ti love. Love te. Uruganda love te. Kwe kwagala. Kwe kwagala. Veronica, nze ebintu bitambulira wamu. Bitambulira wamu. Omuntu bwobo, you can't have a friend girl you don't love that person. Exactly. Intimate. Ebyo byonna bimukwano gyo sibyetaaga. Sibyetaaga, lindako. Nze sibyetaaga ebyo bimukwano gwo. Omuntu mutegeera. Tegeera munno muve mu bino bya mukwano gwo. Simanyi tegeera butegeezi munno. Tegeera kyayagala. Tegeera kyagwa. Si mukwano gwo. Si mukwano gwange. Mwagala. Ba wange. Mumanye. Kola byayagala. Kankubulire. Kola byenjagala. Leka kuoza mbu ate mukwano gwo. Kola byenjagala. Nange nkole byoyagala. Njogere byoyagala okuwulira nawe oyogere byenjagala mpulire gwe mukwano yeravu kambagereze ku baby baby bwamuleetera toy or a doll asoka jagala ogizanyisa bwaba tajagadde tajagizanyisa ntotugezeseza ku dole mwana taina kyategeera ategeera baba tegeera oyina okubefriending omuntu kamba we example nina mukwano gwange omwami we yatukanga esi ana complaining bweyanyi bwebanyi gananga nga wabayogera naye aboggola naye nga mukwano gwe friend bwankuye sima gamba ye oli yote nabira soft omwami namugamba iye naye nze lwaki bweyogera nange oyogeza bogo naye mukwano gwe noyogera naye bulungi what am I trying to mean friendship omuntu waba mukwano gwo tosana mbogola kizibu ekintu mukwano chikaringa a lot nokusinga mtu boyagala argument iyo golinga gama ntugambye ndio mukwano chibi ah nedda ma argument yeli bweti mwami chibi agambe twaule ndio oli bwaba lava twaule haunti mukwano gwange nze nemba gamba nti yes love ebelawo ne bwe kweyongera ko nti mukwano gwo mtu golavi nga mukwano gwo setaga kugira ko gwo mukwano gwo once I love somebody love is stronger than all that yes it's conquer so zo jago ni zemulimu I love so very much semantics I love somebody for what she is let me tell you that is all I make marriage kambabuli marriage is what you make it echo chonja gara nchogere kati bosala uno ganti obufumba bugena bwa amige je mugambe labujja kwa bwa amigo bwe kwa bwa kuogera baba kuogera bwe kwa buli choya gara bube atera nchidamu nchikatiza nganti abachala mukaringa 90% of what the marriage should be kati muti wetaga mukwanu gwa mwele byetaga twanda linda ko omzo musajja bibidavu ebi mukwanu gwo tompa ntegera era nchidamu kole chintu chimfula less man
in your presence or in my home. I know. It is that. Kati watu yangu njagadu kwa over my brains, over my height, over my beauty. Beauty is fading. Tom Pulide, for what you are to me. Nse chanku si miemu, chenjo kwa gara. I don't care, that is what we call true love. Oba chifedi nze, oba chikozecho ye love. That is true love. I love you for what you are. I know, naba kazi. Naba kazi zenyini hile ino. Olinesha kulavila kucha mkadu kwa fegorese. Nga tumudemu. Esa was, you know, the man is bitter. Of course. Because the intimacy is not there. Ulea wazachi munti, omwala actually, she's imposing. Chechiche tuwa gana tiwa wala remi nembeji no. Aba kazi wamu nembeji no. Tuli so controlling. Atuka no kumanga, she can no longer give you what you want. Nena asigala uchifuba. Nagama daba nina banaba abu. Kasitaa gure mene. Zaka staba ntuba pita mchala mchibi. Oshitegele. Aba kazi what the man wants is affection. Ya jimu dinayi. Nensi the buyo mbibu. Kwa yungusale na yechirimi. Ate amako kufuro umuagara wa mkwano kwa mlimu kwa faba chala. Kwa fetu vugama. Exactly. Banaba sana. Don't expect these men to call us their friends. Exactly. It is us to call them our friends. No tambuze chintu. Shofala wango na liso resistant. Omwale shako la nye. Friend. Maybe I'm not sure. It was taking advantage of the other. No man, you know, I'm not taking advantage of the other. Right now, affection teri wo. She nagambi in the beginning, ito kulembeza mkua na ntu kasoke mfule mkua ngetuza naba gambi muvede nerafu along the way, make this person your friend. Mkuba. In your path. Ochitegete. Helen, mkuba, mbobo nga gusoka. Tonte kambi ya friend. Don't you know. Then along the mulav mufule mukwano. Ane dere jakuwa sigalde shari ra. Yes, sati chenwenda si friendship we yo zecheni mukunyo nola. Bakwano bange mbamanyi. Bakwano bange mbamanyi nze ba wange si mukwano gwa. I know. Ochitegera. Era che muulira ne botuba tumaze miaka abidi fenna. It is still love affection. Ebe bye mugama abunno he has turned into a friend. Njagala nnyonyole jawo ebiti so musajjo musajja mu makonyinyo nyolo bana sigala mukwano. Kati sina kugama anti muje jawo lavo mufule mukwano gwo. Kati mufule mukwano gwo. Era shari ra wadde bawo. Neera mukwano gwo. Kati hera nikakubuze. Omanyi tutuine ebintu bya twejerega ngabe mikwano even if we are of the opposite sex. Ne bi pasinga kuanga tuli ba mikwano nenga ba ukaberenga mukwano gwa tasoya bimuganga. Eh tuje bananga bantu bejerega nina mukwano gwanga amanyi. Amanyi no ngabali ne mchara we mukisenge. Na yambala akawali na mu modolingira mu. Kwa tali mukwano gwa yo modolingira. Bagala na yo. Yo love nyo. Kati kwa sababu kakwamba lina. Bamukwano nyo. Bamukwano. Bagala na nyo. Oda shakambe ti bamukwano nyo yenyi na cheyo gere. Bagala na nyo. Bamukwano nyo. Echo nachikambe. Omuntu akuba batakuwagala. Ericho nchidam nengantu omusajja inakuba omukazi abatamwagala. He doesn't love you and he's not your friend. No. Kati in the process wano ngangeza kula okufula mukwano gwange. Kasta onkuba ochegera. Then we are not friends. Nze I can walk away. Ochegera. Tweza kunga mati onjagala nyo nenga we don't talk. Nungamba affection. Nungamba you love me. Nenga ebya tetukanya bera mukwano gwange. Njagala nyo. Njagala nyo. Tuli ba mukwano. Ndi mukwano baba no nina. Dala nikanyizo kwa mukwano kwanga sikuagala. Ero mukwano kwanga gwe njagala so akwagala mtu atali mukwano gwange. Ndi bya nyo nti abalabi baffe. Ndi basobola tuyamba ko kintu kino. Mukwano gwange ye muntu gwe njagala nyo. Omuntu gwe sagala taba mukwano. Abalabi. Kamba let us throw more light on this. Omukwano gwe nina no mukyalo ono no mukyalo ono ba no musajjoli. Mukiraba ntayizo kuba someone of the opposite sex. Oba inzo okubera omuntu nga the same sex. Bino byokubera ne mwejerega lero ne mukwano ekyo kye bayita friendship. Okitegeera. Naye ekintu ekiri wakati w'omusajja n'omukazi. Tuyinza kugamba nti wekibeera friendship kigumira nnyo. It has to be affection. Anti kubanga lwaki ngamba nti kubanga ekintu ekitusa. Omukazi n'omusajja.
Buli bwe muli tuka noja we chabaleta together no tandiko gamati katwasigalia kubera ba mikwano. There is no joy in that you're marriage. You're losing anymore. It. This is what I'm telling you. There is no joy. Ngabu otsaga na ngentu yega ntu yakola people in there in their homes bejere. But that's not enough. Era kan kubuli. That is not naturally Veronica get me right. Ngambi chiongereze kulave eri. Obulamu bwo kasita mutandiko kuoza mboyo twava mu wanga ti mukwano gwa. Ngabu atubulia. Nowhere. Bibi fuse bya bulicho. Bya bulicho. Wacha kadi wale I'm going to go to the house. Katuogere kustage kwa jimtegira. Stage, it is not that, that necessary energy. Yeah. Ebera wo for you to perform a dramatic action at any one time. Mm. Era nze mba ngendo kuzanya nesu uli na energy yu. Mba mnechi chamu. Yeah. Era mka frame wako beka vamu. Ngonga manti nzanya mbadechi. Ndi nchiche nzanya. Ndichiri yao nche nzanya. Kasita kukavamu. Akari strong. Mba nzanya. Mba nzanya kutegere chintu chino. I don't know how you're going to understand this. Mba gambie love ye. Atena ye soke da dara. Na ye omuntu nga love ye soke. Nga mwagala na bulungi. Atene mfuka na mamu kwano. Along the way ne love nga mwedi. That's the best way. Ramu wanga la Veronica. Love it is the only way. Friendship wewele friendship. Toga dance onga. Emikwano tujirina minji nyo. Akwekwe kuvamu okumanyirira. Abakazi tubalabi abamanyirira. Wema mwami mwichibi. Na gama nza katiche nasiga ze waka. Tulinga baruganda. Ebyo. Ebyo. Kani kuoganda waza. Nepo mfuse baruganda. Erebe na wanga. Mbema kata wanga. Nga makaga wangara. Nenda makaga mula fuga wangara. Ola tandika. Ola tandika. Nebwe nduwayo. Oli mukwano gwange. Oro gafa. Oro manyira. Tenyirwa. Kati mbomutu wangu. Nkuzizayo. Nkuzizayo kuchiri. That necessary dramatic energy yo je wetaga. Kasi tetani kukendira. Nechitunu nochi manyira. Kasi tetani kukena kustage nga tuina fright yeyo. Nze 30 years down the road ngani mukuzanya nze bwemba ngenda ku stage nkanka na mtema gonku era we si chikola manyi sina chengenda kuzanya kati no mkwano gwe guli kastota andiko kumanyira muno omusajja natani ko kubanga takubya mtima nakole chindu nga toti ya chibera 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 ane kamye tori wa mkwano gwe mtima gwate kucha tukusomola tukusomola kati za bani kakangulire omwami wange mkwano gwange. No, I'm telling you. Oh, my God. He's my friend. Like, I don't know what my description of a friend. Yeah, I'm going to college. I'm going to college. You feel you have much. It is not affection. That's affection. Omuntu gw'oyagala buli kintu ekikutuukako gw'osooka okukubira. Omuntu gw'oyagala ekintu ekikutuukako kyonna gw'osooka okugamba yasooka okukubira. Era obo omutima guba gukuba lumu. Bantu bangi nnyo olinga bawo nga bawe naye ng'asooka kubira mukwano. Nze ndi mukwano gw'ovu. Ono ng'alina mukyala we balina laavu y'amaanyi naye nga kisooka omuntu kakasooka kubira nnyina. Nga mukyala we w'ali. Kati laavu yawe muyambidde wa. Kati laavu emuyambidde wa mwekyo. Anti kati laavu temuyambe naye singa mukyala we abadde mukwano gwe teyandikubidde nnyina abadde akubira. Kati maama wange gwe njagala bwe ntyo mukwano gwange. Mama chini jo tugamba nti mama wala love jo yagala mama kubanga mkwano gwe no I love my mom. You love je bagala omuzi ena gani naba kazi basatu mbulamu mama wange mchara wange ni mwala wange because they are your friends. No, they're not my friends. Omwana we mukwano gwe mwana we mukwano gwange chi you born wala bwagazi born patendera babana na batata babwe kati je mai mu mukwano muze tata wange mwagala bwagazi kuba tata wange. Taina kuwa mkwano gwe. Taina kacha sako na nengamba na mwenye gide katisi cha mwagala. Tasha li mkwano gwange. Mwuri kuchimu. Ndi mkwano gwe. Neyo laba ye. Vero na mamchi. Mwusha alibato mchitu chilo. Mwusha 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 mchitu chilo. These days a chintu cho cha love abantu batanisa chitu ala life they want to eat down but chibiritu linze tueleve yo mukwano mugu mugira baba mukwano go. This is love.
This is the heart. This is body. This is soul. This is my mind. This is my everything. I haven't told you. Mamwagalo mukazi atandika kuntwalanga mukwano gwe amanyire akujulire amanyire amanyire kasita omukwano kasita omukwano love mujitwala kuleve yo mukwano gwangu akumanyira olwatandisa okutuma okugenda okutandi okujja mata kusigiri n'okuguni n'okukola ki n'okudoya akawunga tubali n'okusesaamu akozesa napiza abaana abasajja temukkiriza eyayimba wasa mukwano gwe yali musajja yali mulimba nnyo siwakikaakyo yamulimba nnyo ate oyo kamulekere mumulega yali alimba nnyo omukyala abeera akudifrendinga asobole okukulisayo ngoze okulisayo mukwano gwo n'ojulira mukwano gwo n'otuula naye ne n'omukulisayo kuba mukwano gwo akati kamwami mukibi nze mbeera ne banyiraze ewaka okitegeera ne bato bange okiwulira ajja koma onze sijja nakufaayo omujjulira mmere ayinza n'okumbuuza owa itwape jako nedda si bba wange nze bino mbikolwa kubona omusajja bba wange I love him temutabula nyiriri okuba mukwano tulina mitono by the way mu nsi muno and your husband your partner your lover yasoomukwano tulina mitono mu nsimuno nabagambidde muli mu semantics and you are just deliberately refusing to understand you are deliberately trying to belittle this thing called love mumujifude yejenjere eyo ngabo yagala omukozi ngabo yagalani nganaibo yagala kunjagala fenga abasajja we are saying no ebe bawo zambuke wasa mukwano go bakulimba wasa go yagala nange no mukazi nyimiride wanonga nsinzira wan kuchoya feno asifinga nkugamba omusajja gwono yagala ebya affection totandika kumu friend zoninga okitegeera otandika kumumanyira otandika kumumanyira bumanyizi either omusajja mukwano gwo oba bbaawo bibiri nsonga ziri bbiri zanjawulo n'ekikakyala buliyavu yawukana ku ginnewaayo omuntu yenna omukwano okunnyikira n'obufumbo bwamu okunnyikira ayina kuba mukwano gwo gitambula hand in hand love etambula n'omukwano guli kati okusobola omukulisaayo n'otamugalira ku luggi bamutemere ku luggi ogulira mukwano gwo n'ojjulira mukwano gwo n'oyaniriza mukwano gwo n'ofukamira n'omubuuza n'omuwa hug like a friend era emikwano by the way tulina mitono abatulaba omukazi yenna kasatandika okufuula mukwano gwe aba atandise n'okufuulanga atandise okufuulanga wakameti we nga bwe mukola naye ku mulimu naye bw'ayagala okukufuulanze sigenda kulekana n'abasajja kuba abasajja tebasobola tufuula mikwano gyaffe nze mmanyi mulimu gwange omukyala kuba nze nkola amaka nze nja kufuula mukwano gwaoyagala ntambuza obufumbo abasajja muresistinge bano abakyala abaagala otufuula ba houseboy kubanga ayagala houseboy nga mukwano gwe nga bwandi nedda baagala otufutyanka otutwalako buli kintu nga beefuula mbu mikwano no yagala omuntu omuntu abeere ng'omwagala ate abasajja tufune naffe engeri gye twagala abantu baagale mwagale omanyi waliwo okwagala omuntu nze omanyi wonna ekintu kyenkola njawo abantu bagala ndi nze siri spare tire amanyi nze siri lwagi mu ggaali nze mbawiiru kugamba njagala omuntu nga bwe mukyawa yewa obutwa yobokola leka kudda okufuula mbu mukwano gwo ate ne bayibuli yatugamba bulungi nyegamba basajja love your wife kati nze bagamba nti mukyala wabeere mukwano gwo wewa omusajja to love me nze I'll make you my friend and I'll submit to you okufumba mubeerewo tokkiriza mukazi kuba mukwano gwo ayagala kumanyira nakubba in fact ayagala kubba bintu byona bitwale byona abisuula eri nga yefuulafuula mukwano gwo yefuula mukwano gwo eno bwakuba mu kintu ebyakabitwala kuba talumirirwa talina laavu tokkiriza bw'otonfuula mukwano gwo ekigeza buli kimu ojja kukozesa kiriisa maanyi kubanga siri mukwano gwo buli kimu mpemere bakugamba nti omuntu watala mukwano gwe abogola bubogozi mwabajja waabwe a man who has affection for you
is the most good man around. Is the best man around. Chovala basaja batu sekulevo nga wakole eventu bie. Abigamba mikuano jago tachi kugamba. Because takfunde mkuano go. So that is what mkuano go li mchala we. But is it right, Veronica? Why you call me to go and get my mama? You are not being a good wife to him. No. She's a good wife to him. Take it from me. Omusajja yenna buli lwali kweka ebintu n'atabikubuulira kitegeeza olina ky'otakola era takwagala ng'omukazi. Ngeteeba.